mbakulisayo mukuwumula muko. Katwe yongereyo n'ensonga za Christine. Ebyokuyiga mu bulamu tebigwayo. Christine oluvannyuma lw'okugwa mu nsobi aina obubaka eri abavubuka naddala abo abayina essuubi okugenda okukolera ebweru w'eggwanga bulijjo okusooka okwekenneenya n'okumanya ekituufu kye bagenda okukola. Obubaka bwe nnina eri Bannayuganda oba abavubuka oba bakadde, kubanga n'abakadde nabalabayo abakolayo, mulimu boss najja nga yayagala mukadde kuba bamanyi abawala babaagalira abasajja. So message enyinza obbawa yenna ali eyo alaba awuliriza, bambi kijja kuba kirungi nnyo nga asigadde mu nsi ye. Sente ezo ziba nnyingi ng'oli mu Uganda, naye bw'oli nyonyi n'ogenda e Bulaaya ziba ntono. Ennyonyi eyo ewooma nnyo ng'oli mu bbanga, naye embi nnyo ng'otuuse eri. Teba mama, teba tata. Omuwarabu tolwala, tekisookera ddala tolwala. Oyina omukolerera, oyina omukolerera. Kuva ku makya mpaka ebunaaziba gw'omuntu omuso. Embeera eri ebweru mbi. Saagala nnyo babalimbe, kubanga omuli ajja kubuuza gwenga wagenda. Naye nze bweru sibaddeyo bbanga ddene, mbadde mwezi gumu ne wiiki emu. Naye embeera gye ndabye ninga agirabidde omwaka. Era nze nali sikikkiriza nti nsobola n'okudda ewaka. Nze natuuka ekiseera okukaaba ne kufuuka nga kwa buli lunaku, nga buli lunaku ng'etteeka, oba bakukubye oba tebakukubye olina okukaaba. So message enyinza obbawa, basigale ewaka. Ne oba ofunye katini naye ng'olina peace of mind, it's better. Ojakera ku makya okubira ebboosi wo akozesa omugambe munnaaye, siwulira bulungi yajja asobola okutegeera. Naye Omuwarabu ne bw'olwala tasobola kukwata wadde 1 real, gwe mutwalo gumu mu Uganda wano, akutwale mu ddwaliro. Ayagala omukolerere, ye tabimanyi ebyo. So it's better babeere mu nsi yaabwe, akatini ke balina bakakozese. Bajja tuuka eyo babakozese, abaana babarepinga, babakuba, babookya, babata ne babasuula eyo mu ddungu. Nze ndi very blessed, simanyi na lwaki nkyali blessed wendi, wabula nneebaza Katonda na bonna abakitaddemu amaanyi okulaba nga nkomawo. Ababukedde TV mbeebaza nnyo, simanyi nange ki gyenyiza beebazaamu, naye nga mbeebaza nnyo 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 buli akitaddemu omukono, Obukedde TV, abooluganda, ab'emikwano, maama wange akoze omulimu gw'amaanyi. Still ne Mukedde akoze omulimu gw'amaanyi okumuyambako okulaba nga nkomawo. Maama Anity Namukwaya ng'abuganye essanyu yatendereza Bukedde TV olw'omulimu omulungi gwekola, naddala okufaayo ku muntu wa wansi. Nsanyuse nnyo okulaba nga Bukedde TV banyamba okunfunira omwana wange. Nabonaabona nnyo okufuna omwana ono. Naye Bukedde TV omulimu gwe mukoze. Munnange nalabanga ku Bukedde TV nga ndaba okwegamba, nga ndaba engeri aba Bukedde TV engeri gye bayambamu abantu. Bwolaba nasooka nengendako ku poliisi, poliisi teyanyamba. Nengendako ne ku Interpol nabo banyamba, naye okusingira ddala Bukedde TV ebasinga okunyamba, kubanga baatuuka okuteekanga amawulire mu mpapula, ku mpewo, simanyi Facebook ne ku WhatsApp, ne banyamba okulaba nga afuna omwana oyo. Naye singa tekyali bwe kityo, omwana oyo sande mufunye, kubanga embeera nayita mu mbeera nnene nnyo nnyo, nga sikyalya, sikyakola ki, obulamu bwange mpulya sikyetegeera aba Bukedde TV abo. Beebaza nnyo bannange ba Bukedde TV omulimu gwe mukoze, mwebale nnyo, mwebalire ddala, kubanga omwana oyo gye mumugye tewabadde kumpi. Baali bansaba miliyoni nnya n'emitwalo ana ne mu 10,000 mu 6, era nga baŋŋamba wesizireete omwana bajja musuula mu ddungu oba bajja musalasala bamuwa embwa.
ne yabavukedde TV be banyambo okutuuka kwekyo n'omwana okulaba nga bamukomyawo ne singa tekyali ekyo omwana yali awedde banne mbalabula temugenda mu nsi zeeyo ezitali mpandiise kubanga ensi zeeyo abawalabu babi nnyo kubanga omwana nga ayise mu magwa n'abamu abaana bafiirayo abatasobodde kwekubira mulanga nga kubukedde TV kubanga woba tozize kubukedde TV sikiwa nti osobola okuyambibwa abaana abamu batuuka eyo amasimu ne gabagajjako abawalabu bakozesa abaana abawalabu batemu abawalabu bannange ensi zeeyo mbi singa kisoboka bannaye gavumenti mbakubira omulanga bakama baffe mwenna abali mu gavumenti bannange muwere abaana okugenda eyo mu maani okuyita mu Nairobi eyo kyandibadde kirungi okugenda ebweru w'eggwanga okwefunira ku mirimu egisasula ku kasente akeegasa naye weetaaga okwegendereza nga Christine bw'atutegeeza waba abaagala okugenda awulidde awulire atawulidde agende kubanga omuntu nakugambye omuntu ajja kugamba gwenga wagenda yenna ali eyo nga mubutuufu gw'owulira tomatidde ku kiki enjogedde ekkubo gazi amakubo agatwala abantu still omukazi y'omwoyo muwe enamba enaagendayo kona alaba kubanga nange nawakana nagaana nina mukwano gwange bamuyita Jida baamukuba embeera gye mpiseemu gye yayitamu nampita n'abinyumiza ne mugamba Jida nja genda era olwakomyewo ne mugamba nangamba nagamba ndowooza okirabye kale all in all okumaliriza musigale mu nsi yammwe mukolere wano kisingako eri waliyo okufa waliyo okubonaabona bangi tebafunye chance ekomawo naye nga buli omu waali ayogera kinzi ne benayogera nga nabo ku WhatsApp ne bangamba jangu bambi jangu eno walungi bwe nayogera nabo nga nti ne bangamba lwa butagamba naye bannaye embeera si nnungi mulimu n'abaana abagenda nga tebalina office nga just oli boss yafuna bufunyi muntu weno oba bakonnectinga batya ekyo sikimanyi n'amufunira omuntu era bw'ogenda boosi yennyini yakunona ku airport n'akutwala nga tolina office omuntu asobola okubeerawo nga talina ssente n'afuna omuntu n'amuwa ddiini bino ebyokutwala abaana ebweru bya ddiiru kubanga n'oyo David ono Rajab gwe yankonekitingako ntuuka okumiitinga Agnes e Nairobi tamumanyi yamusanga mu chaachi mu watoto n'amugamba olinayo abawala b'omanyi abagenda ebweru nze gw'olaba ndi mulokole nina chaachi e Nairobi naye nga musajja musiraamu sina mulokole talina na chaachi namugamba nze nina chaachi naye oba osobola okunfunirayo abawala nze banfunire omuwala bw'agenda tukuwa ddoola bwe ziti kyova olaba nga n'ono yayanguwa n'akubira sisita we n'amunsindikira naye nga sisita we oyo eyansindikako oyo David naye teyamanya outcomes siyinza munenya nnyo ne David teyamanya naye omuntu amanyi ekintu kino okusinga ye Agnes owe Nairobi kubanga abaana bangi baatutte nga bakomawo naye buli akomawo ayogera kibi so nze ngamba biba bya ddiini onyinza okusanga ng'otuddeawo ne nkugamba nti singa onkolera ekintu bwe kiti ogenda kufuna miliyoni 5 so naawe okakibwa muli kubanga owulidde ssente kyobula abantu bakola human trafficking yensonga lwaki abaana bayita Nairobi awo tebayita ntebe kubanga visa y'oman entebe tesobola kuyitawo so nze ndowooza kiba kya ssente na muntu kujja kuwa ddiini n'olaba nga ssente zisobola okukubeezaawo n'onoonya abantu n'obatwala programu eno kibadde kyakwiga eri bannaffe naddala abo abalina ebirooto by'okugenda ebweru w'eggwanga okwefunira emirimu tubeebaza okwerekereza otulo nga mugoberera programu fayiro ku mmeeza tuddingane sande ejja ekiro ekirungi.